mubadde mukyali ku ttaka ery'omulubigirye basenda abantu be bagenda okusenda mu bitundu ebirala eby'omu Wakiso District nga nabano nabo ekitongole ekya National Environment Management Authority bagenda kubanga basenda amayumba gaabwe nga babalanga okuzimba mu ntobazi entobazi ezitakkirizibwa kubeera nga bazizimba mu kakati amawulire ate mu disitulikiti y'e Mukono si malungi gano nkakasa abamu oyinza okuba wabitegeddeko naye atanabitegeera bijje wano ku mukutu ogwa Red Zone TV ngenda kuzaako ko emabega mujjukira ennaku z'omwezi zaali nga bbiri omwezi gwali gwakuna omwaka gwa 2021 twali twakava mu kalulu omukulu amanyiddwa nga Akon oyo omusajja omuyimbi okuva mu ggwanga erya America mu kibuga kye bayita New Jersey mu ssaza oba mu kitundu ekya Newark mu kibuga New Jersey yava eyo gye yasimbula najja nayingira eggwanga erya Uganda era nga kigambibwa nti ekyamuleeta zaali business opportunities mu ggwanga erya Uganda kugambye gwali mwezi gwakuna ngenakusa mwezi bbiri omwezi ogwokuna omwaka 2022 mu ng'eggwanga lyakamala okubeera nga liva mu kalulu Akon yajja mu ggwanga erya Uganda n'asisinkana abamu ku bantu abanene mu ggwanga Uganda yasisinkana Museveni ne beekubisa ebifaananyi era ensonga ne bazoogera n'amutwalako ne mumaka ge age lwakitula sayidizeeyo Akon nga bwe mubimanyi era bwe yali akoze mu ggwanga erya Senegal ng'asuubizza okuzimba kye yayita Akon City mu ggwanga erya Senegal njagala okutegeeza nti okuva we yakisuubiza ne wetwogere lunaku olwaleero tewaliyo yadde omusingi ogw'ekizimba ekimu ogwali gwesituse mu ggwanga erya Senegal ate nga gyazaalibwa njagala okutegeeza Akon ono omusajja omuyimbi okuva mu ggwanga erya America newankubadde nga musajja mu Senegal nkugambye yatuuka mu ggwanga erya Uganda zaali ng'enaku z'omwezi bbiri mwezi gwakuna lwali lwakutaano yayingira mu kibuga Kampala n'asisinkana n'abamu ku bayimbi omuli ba Eddie Kenzo n'abalala n'abeera ng'ate boogerezeganya ku nsonga ez'enjawulo wabula bwe yasisinkana Museveni n'amutunuzaamu ddiiru ey'okuzimba kye yayita Akon City mu ggwanga erya Uganda era bwemanyi gavumenti ya Uganda ne bakyamuka ne bakyamuukirira ne bagamba wow tugenda kufuna Akon City mu ggwanga erya Uganda kakati nnono nga bayina okumufunira ettaka wagenda okubeera ng'ateeka ekibuga kye ekyo oba kiba kibuga kya Uganda naye nga bakiyita Akon City nga balina okumufunira ettaka ekibuga ekyo wekigenda okubanga kizimbibwa basajja bakulu mu gavumenti ya NRM nga batambula nga batandika okunoonya wa we bagenda okufunira mwana mulenzi Akon ettaka abeere nga azimba ekibuga ekyo kyayogerako ekimanyiddwa nga Akon City nga kye yasuubiza mu ggwanga erya Senegal newankubadde nga mu ggwanga erya Senegal tewali yadde omusingi ogumu ogwasituse mu ggwanga eryo olwa Akon City kati njagala okutegeeza gwagoberera omukutu ogwa Red Zone TV abantu mu disitulikiti ey'emukono mu disitulikiti y'emukono sabu kaunti bagiyita empunge sabu kaunti ebyalo ebiwerera ddala nga mukaaga nga bigenda kusendebwa era mwaka gwali gwa 2022 gavumenti amawulire gaafuluma nti bamaze okubeera nga basekiwalinga ettaka ettaka eryo ligenda kuzimbibwako ba ligenda kuweebwa omuyimbi Akon lizimbibweko ekibuga kye yayita Akon City ettaka lino nga liwerera ddala square mile namba naye gwe square mile ogimanyi abamanyi okubalaabala mujja kutuyambako square mile yenkana etya mu mbala ennyangu gy'oyinza okubanga onyonyola omuntu kubanga nze wano nandibadde mbikuwa naye ebintu by'ettaka ebyo sinabitegeera nnyo naye nga kigambibwa nti 1 square mile of land yafunibwa mu bitundu eby'emukono okubeera ng'egenda kuweebwa omuyimbi Akon azimbeko kye yayita Akon City era nga 1 square mile eno eyamuweebwa mwaka gwa 2022 oba eyafunibwa tenaba muweebwa officially naye nga yafunibwa nga kuliko ebyalo bino wammanga kuliko ekyalo ekimanyiddwa nga Buleebi kuliko ekyalo ekimanyiddwa nga Sango era obanga oli ku Red Zone TV kuno naye nga bino ebyalo obimanyi obanga gy'ova manya essaawa yonna bagenda kubeera nga babasenda wuliriza kuliko ekyalo ekimanyiddwa nga Buleebi wagenda kubeerawo ebizimbe ebyolaba ebifaanana bwe bityo Akon City munnange mu ggwanga erya Uganda waliwo ekyalo ekimanyiddwa nga Sango oba Sango waliwo Mbazi oba Mbazi waliwo ekyalo bakiyita Kyazzi oba Kyazzi oba Kyazzi waliwo ekyalo bakiyita Lulagwe ekyo nakyo kyalo waliwo kye bayita Muvo waliwo kye bayita Kiziru waliwo n'ekyalo kye bayita Kamwanyi ebyo byalo ebisangibwa mu ggombolola emanyiddwa nga Mpunge mu disitulikiti y'e Mukono
eno square mile eyettaka eyafunibwa mu mwaka gwe 2022 ngegenda kuwebwa omuyimbi amanyiddwa nga Econ okuzimbako kye yatuuma Econ City agwe munange agoberera omukutu ogwa Red Zone TV. Njagala okutegeeza abatuuze ku byalo bino okuva mu ggombolola y'Empunge batadde akaka baakedde ennaku zino bakeera kwekalakaasa bagamba tetugenda kukkiriza mubeere nga muddira ettaka lyaffe mukyali kuba omulubigi we bagenda osenda. Kati nno bano ebbaluwa yazze gye bali babadde balowooza nti ebintu byaggwa byasirika wabula ekitongole kya Uganda Land Commission oba ULC kyabawadde ekipapula nga kiba notifyinga nti ebibanja byabwe ekitundu ekyo eyo square mile namba gye nkugambye tettaka lyabwe bagenda kubanga bajjibwako era bagenda kusindikayo abapunta babeera bapunta abapunta babapima ettaka abalikuba ne balikola biki bagenda basindikayo babeerenga babagoba ku ttaka eryo bwe bamala okupima ettaka bwe kikusanga ng'ebipimo bikutwaliddemu okuva ku ebyo ebyalo kitegeeza naawe okugenda kubanga ojjibwawo oba oyagala oba toyagala. Gavumenti ya Uganda boba asazeyo aho twagalawo kibuga ekimanyiddwa nga Econ City naye jjukira nkugambye ne mu ggwanga erya Senegal gye yasookera okubeera ng'asuubiza kibayita Econ City teri yadde omusingi ogwasituse okusinziira ku kiwandiiko ekyafulumira ku mukutu ogwa Nile Post olunaku lwa jjo ekiwandiiko kino nga kiraga nti omukyala Margaret Nabbanja a resident at Bulebi ono naye nga bambi ali mu kulaajana. The residents also faulted their leaders, members of parliament, district chairperson and councillors for not standing firm on Econ land question. Bana abantu bagamba nti bananga abakulembeze baffe omuli ba councillors omuli ababaka ba parliament omuli n'abakulembeze ku district okubeera nga tebabafuddeeko ng'essaawa yonna ettaka lyabwe ligenda kubanga litwalibwa babeerenga baliwa Econ azimbeko ekibuga kye. Sam Mucheje, the chairperson of Lulagwe Village, noted that the land the government wants to give them to an individual is occupied by residents. Okusinziira ku chairperson w'ekyalo kye bayita Lulagwe ono naye anenyeza nnyo government okubeera nti ettaka lye baagala okuwa Econ azimbeko ekibuga simanya Econ City ategeeza nti eryo ettaka lyonna nga bw'oliwulidde nti 1 square mile lyonna lijjuddeko bantu si kisenyi wabula kitegeeza bagenda kusenda bantu. Kati nnono ategeeza nti Museveni tuyambe bambi tosenda ttaka lyaffe toliwa muyimbi oyo ajja azimbeko ekibuga kye kkiriza bannansi babeere nga babeera ku ttaka lyabwe kubanga basangiddwako oli musajja mugwira lwaki wandibadde otugoba ku ttaka ate olikwata oliwo omusajja oli bwekuba kuzimba kibuga mufune ettaka eritaliiko bantu mubeere nga mugenda mu kizimbe eyo chairpersoni nga bwatyo bwategeeza. Njagala okutegeeza nti ebipapula byayitinganye nga biraga nti bano bamaze obbanga babategeeza bagundi mwetereze munoonye gye mulaga sinnaba kufuna mawulire oba gavumenti eyina ewantu weegenda okubanga ebateeka nti wano tubajjeewo leka tubatwale mu kifo ABC bwe nabanga funye njagga kuleetera njagga kuwa naye nkugambye sinnafuna ku mawulire gonna galaga nti abantu bano gavumenti beegenda okujja wano bazimbewo ekibuga ekya Econ oba Econ City sinnaba kubanga nfuna amawulire gonna nga galaga nti bano bayina gye bagenda okubeera nga batwalibwa babeere nga bambi babakompasetinga wabula mawulire gennina galaga nti bagenda kubasenda ekitongole kya Uganda Land Commission oba ULC Uganda Land Commission ng'emaze okubanga ekonfaminga nti 1 square mile land lina okubanga liweebwa omuyimbi Econ asimbeko ekizimbe kyo kati abadde bakyakaaba nti ab'omulubigi ab'ennansana ab'omu bitundu ebirala byonna ebigenda okubanga bigobwamu abantu. Njagala okutegeeza nakano kagatteko essaawa yonna jiwunyira abantu b'emukono mu bitundu ebyo bye nkugambye. Haji Kasujja omusomi w'eddu ono akutegeeza nti gendako Enjeru wali ku lugudo olugenda Jinja okumpi ne Nile omutuukirira kuyambeko ku bizibu ebikutawanya byonna wabula obanga tusobola kugenda Njeru osobola omufunira ku nnamba eyo eri 0 53 85 6 4 buli kizibu ekya buli kika ekikutawanya n'abeera ng'ate akukwatirako mubeerenga mu kisolovinga. Oyagala ssente zibuze, oyagala genda bweru, ebintu tebitambula bulungi nnyo, ensonga z'omumaka tezikwatagana bulungi nnyo, muyina obutakkaanya gwe n'omwami woba n'omukyala we, ebintu biganya okutereera, osobola omutuukirira ne bw'obanga tosangibwa mu ggwanga erya Uganda yonna osobola okubanga kukwasaganyizaayo yennamba eyo mubeere ng'ate mukikwasaganya. Kkiriza tubeere nga tuwuliziganya mu updates eziddako tukyaliwo tukyagenda mu maaso n'okusakira nga bwe tukakutuusaako. Beera naffe atanaba kubanga osubscribe nga kikole tubeere ng'ate tuwuliziganya mu updates eziddako.